ng'akwasa abasuubuzi abakolera katale ka Lukaya Road toll etuli obukadde obuna minisita ow'amazzi n'obutonde bw'ensi Aisha Sekindi abategeeza nti General Muhoozi Kainerugaba akulira ekisinde kya Patriotic League of Uganda PLU akikoze okubeebaza olw'engeri gye bamwaniriza ng'agenda e Masaka ku lwokutaano lwa wiiki ewedde. Yasanyuse nnyo ng'alaba abantu abazze okumwaniriza ate ng'amanyi nti waliwo abaana awo abakola abavubuka naddala n'abakyala. Twamutegeezezza nti abaana abo balina ebibiina mwe beegattira. So n'agamba tunoonye abakulembeze baabwe tubawe abaweyo abadduukire ku akawunti yaabwe obukadde buna. Sekindi yanukudde n'abadde beebuuza oba General Muhoozi agenda kuvuganya mu kalulu ka 2026 nti talina nteekateeka ya kwesimba ku kitaawe. Talwanyisa taatawe ate yaayita abantu bonna. Abawadde ssente ze bazoongere mu ssako zaabwe mwe beewola mpola mpola nga beekulaakulanya. Beti Nasali n'abalala abakwasiddwa ssente ku lwa bannaabwe bwe bazza General Muhoozi ne Minisita Sekindi nti era bagenda kuzikozesa mu ebyo ebinaabagasiza awamu. Tugenda kuzeekulaakulanya, tugenda kugulako tenti, tuguleko amaseffuliya. Kubanga tulina olutuba n'emikolo netaataaganyizibwa. Kyakubiri tubipangisa ne bizza ku ssente mu ki muffe era ng'abasuubuzi. Ataja tyajja Namyala akulira woofiisi ya ssente bwa NRM ekyambogo asabye abazadde okwettanira enteekateeka ya gavumenti y'okuwangula abaana mu masomo g'ebyemikono kiyambe eggwanga okufuna bannansi abasobola okweyimirizaawo n'okutondawo emirimu mu biseera eby'omu maaso. Obubaka buno abutiise Dr. Mariam Nakimuli omuteesiteesi omukulu mu woofiisi eno amukiikiridde ng'omugenyi omukulu ku matikira g'abayizi 97 abakugusa ebyemikono ku ttendekero lya Johanet Vocational Institute e Kamengo mu disitulikiti MPG. Be inventive. Bango lwa leero ensetambula ya speed ya waggulu nnyo nnyo nnyo. So tunga tweyanza tuyize n'ekiki ekikukula eky'enjawulo ekyo kati kye twagala. Omukolo gwetabyeko amyuka akulira ekitongole kya DIT mu ggwanga Dr. Kum Michael, Dr. Musinguzi Dennis amyuka akulira Uganda Matters University Nkozi, amyuka akulira MTAC Uganda Dr. Elias Tiwanje, Banadine n'abalala. Omutandisi w'ettendekero lino munnamawulire omulangira John Bemba asiimye abamukwatiddeko omuli omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'amakolera Amelia Kyambadde n'ekitongole kya DIT okufulumya abayizi ab'omulembe. Njagala okwebaza nti abaana bano bayise bulungi ate abasinga ku bano bakoze ebibuuzo ne babiyita era bafunye emirimu. Kyokka alaze okusoomoozebwa kw'ebikozesebwa mu kusomesa eby'ebbeeyi n'alagira gavumenti okubakwasizaako. Gamba ng'ebyalaani, gamba ng'obuuma obukuba bwa pevazi n'ebirala bya buseere nnyo. Kiki ensaba gavumenti? Nsaba gavumenti etukwatireko naffe tuvuganye mu katale k'emirimu. Sinabuli abaagala ayina ne Joseph Tinobe bakusakidde Green Lwa Bukedde TV.